Sente y'omufu efuse sente y'omufu. Sente ya mwebeje yaleka etuziza Samali, Judy wamu ne Juliet nga batema mpenda. Sente eno bajifunye batya, bajije batya ku mirembe. Mu butuufu sente gye bakayanira tebajimanyiko mutwe na magulu. Ng'etusizza n'okukanuza Judy amaaso ng'agamba nti sente zinza n'okuba tezali miliyoni bibiri nga zali miliyoni nga bina nga mirembe alabika akumpanyizza. Atuse ne ku extent egamba nti nedda mirembe bamukwate bamusibe basobole okufuna sente. Naye nga kyatamanyi nti ne sente yennyini Judy gyakayanira gyalumirako gwa wansi ne waggulu ye yassa mwebe, ate era ye yassa ne mama wa mwebe. Esawa ya leero tata wa Namisango talabika, Namisango talabika, na yenge mbelebeze yava ku sente. Nze nonda bila dalanga ne sente jebakaya nilela Judy jagambirako nti sente ajetaga jatamanyiko mutwe na magulu. Nda bila dalanga sente ya chisirani bwebanga sente yasobola okussa nnyini yo ne samama wa mwebe, atera n'abamwe sawa ya lerunga tebalabika. Kakati gwe Judy atamanyi sente je yava okaya notachovula banno abantu bafiira mu bintu bye batamanyi. Ye bwawulira kigambo sente akyukira ddala n'amanya nti aa, nze bwe nkwata ku ezo sente nsobola okuba obulungi. N'atamanya nti munange ebiseera ebisinga sente ne bwe ziba nnyingi tezimatirikika, nti osobola okukaayana ng'olaba nti ne bwe bakuwaako miliyoni 5 osobola okuba obulungi, naye ate osobola okuzifuna mu ddakiika ntono nnyo ezitawezezza na nnaku 2 oba 3 mu butuufu nga sente zonna zisaasaanye nga terina ky'ozifunyeemu, terina kintu ky'oyinza kulaga nti kino kye nnakola ki kye nnazifunamu. Naye ng'essaawa ya leero Judy alabanga Juliet alabanga sente nnyingi, etuuse n'okumukanuza amaaso ng'agamba nti nedda Samali ebintu bino abivenamu. Nze nno njagadde enteesa ya Judy kuba Judy ateesezza bulungi ng'agamba nti nedda Samali yandibadde anoonya aba famire wakiri n'abawaako kaabawadde n'asigaza ekinene. Eyo nno enkola ebadde entuufu kuba Samali bw'aba atudde n'emirembe ng'amaze okuleeta ku ba famire eitha maama wa Namisango oba n'aleeta taata waabwe yennyini n'amunoonya n'amufuna oba Namisango, asobolera ddala bulungi okubeera nti sente eno ereetebwa kuba eky'omukisa omulungi nti Namisango teyafa, taata wa Namisango teyafa. Olwedde Samali wadde agamba nti mu famire asigaddemu omu bwati naye ate tebaafa, ekitegeeza nti gye bali nti singa batandika okubanoonyerezaako basobolera ddala bulungi okukola ki okubafuna. Kye kino nno Judy Juliet kyatuuse n'okugamba Samali nti wakiri ye amuwa ebifaananyi asobole okugenda anoonyereza aba famire gwe gamba Samali ebintu abeere nga habivuddemu ye nga Judy abisigalemu. Kakati ddala weebuuza Judy akaayana era ayagala asigale mu bintu bino abisigalako ng'ani, newankubadde ng'alaba ayagala abigguse aleete abamu ku ba famire asigale nga hayinako omugabo gwafunako, naye ng'ani? Ekyama bakimubiddeko bubizi era ne bamusaba magezi, naye alumye ogwa wansi n'ogwa waggulu n'atuuka n'okulayira ng'agamba nti nedda nze sente zange Samali bino ebintu wandibivuddemu, kwegamba mulimu ebintu byetugwamu nga tetubimanyiiko mutwe na magulu. Kwegamba gw'oluwulira nti ekigambo sente otomera butomezi, kakati ddala olaba sente zino Juliet bwazifuna n'atasobola yadde okubeerawo olunaku n'olumu kuba essaawa ya leero Keira ali mu kkomera naye ng'ensonga zava ku sente, Mwebe ali mu ttaka ensonga zava ku sente, Namisango yabula, taata we yabula, naye nga bonna ensonga n'emitawaana gyaviira ddala ku sente nga ne maama waabwe essaawa zino ali mu ttaka. Kakati ye Judy awuliddeko biwulire gw'olowooza ayinza ozifuna n'aziwangaalira. Mukyovola banno kintu mazima, kintu kikulu nnyo nti Mwebe baali bayawukana ne Mirembe ebbanga ddene, era Mwebe yabeerawo ng'ayagala Keira ng'akimanyi nti Mirembe yava dda mu mikono gye naye teyasobola genda mu bbanka
okubeera nti akyusakyusa enkyukakyuka zino. Teyasobola kwata kyapa kukikyusa kijja mu mikono gya mirembe nti oba akiwawuttanya. Ate era Mwebe bukyangaafa tafunangako kugamba nti aloosa owa famire ye, tafunangako kugamba nti yali ajjidde owa famire ye nti mu butuufu nalekera mirembe ki ssente, wabulanga mirembe yevuddemu nga ye yekka mu ndowooza ye n'atandika okunoonya aba famire ya Mwebe. Which means nti ne Mwebe mirembe ne bwe yandisigaza ssente zino, nze kulwanga ensuubira nti gyali yandibadde muterevu naye bano gye bagenda gye banaakoma okugenda nga bagirwanira ku byonna bayinza okufuna ak'ekimu, kuba nabo bayinza okutuuka okugenda Mwebe gyali kuba ssente si nnyangu gye bakaayanira. Ky'ova olaba ndowooza nga mwe mirembe agimanyiiko akatundu asazeewo n'agamba nedda ssente eno kangikwate njizze mu b'ekika njizze mu bannyini gyo ebeere mu ki mu bafamire baayo. Naye kaakati mulimu ababiguddemu abatabitegeera bulungi nga Juudi kuba Juudi akwewuunyisa atukide ddala n'okuva mu mbeera ng'agamba nti Samali yandyesonyiye ensonga zino, kati bw'aba azigoba mu Samali owa famire ye Juudi ayagala aziyimirire mu ngaani ng'eyali mulamu muganda wa Mwebe, ng'eyali ayina oluganda ku mirembe. Kwegambulabira ddala nti Juliet agudde mu bintu by'atakola ki by'atalinaako mutwe na magulu, era gyebigenda okuendingapo nti Juliet bw'anaalemerako ennyo y'omu ku bagenda okusooka okuyingira ettaka agoberere abaazikola oba bannannyini kuzittirako maama waabwe gye baalaga. Mu butuufu nyumiddwa nnyo enteeseganya ya Juudi gy'ateeseganyizza oba gy'ayogeraganyizza ne Samali kuba akaayanidde ssente ng'ogambira ddala nti mu butuufu ssente agimanyiiko. Yalabira ddala nti bw'aba agifunye bw'aba agikutteko asobola okuba omugagga, naye ng'ezo ssente empewo bangi bafunye ssente kuba miliyoni 200 bw'oba ozitunuulira mu butuufu mu ssente ya leero ne bw'ozimenyaamenya tezirina kinene kya nnyo kye zisobola kukola nti zisangibwa omwana n'omuzzukulu nti ssente z'amaanyi. Naye Juudi alowooza gula mmotoka, era agamba nti Juliet alowooza gula mmotoka agamba nti senga nze nzikutteko singa ndi mugagga singa ndi wa kabi singa ndi wa maanyi. Kwegamba ayinza n'okugenda n'atandika okunoonya nyereza mirembe gyali yonna asobola okubeera nti apalapalanya ssente bazimuwe, kuba olaba atuuse ku extent egamba Samali amuwe ebifaananyi by'abafamire yajja kwenoonyeza mirembe ye Samali nga Samali ebintu abiveemu, era n'afundikira ng'agamba Samali ti Samali yandyesonyiye ssente ze. Atuuse n'okulayira n'ateekako nti ye Juliet Yugi, ekitegeeza nti ssente emutabula emutuusa awatatu naye nga tamanyi ssente gy'akaayanira yajjeetya yavaawa yatandika etya. Nze nno ndabanga ebbugumu Juliet lyalina yandigenda ne ssente zino. Gwe wamma omulabi wange oyinza kulaba otya, oyinza kuteesa otya? Kubanga mu bbugumu nze Juli lyendaba lyaleese bw'atalwana nnyo bw'atafuba nnyo bw'alemerako ennyo ng'ayagala ssente, nze ndabanga ayinza okugoberera abazireeta. Gwe ku lulwo okiraba otya? Njagala ogende mu comment section ate wamma naawe ompe enteesaayo.